Wevale nyo wevalile dala hakade kusala uko wera kukede TV1. Olunakura Sunday tuzene program omuntu wabantu. Boba wakatua yunga kwa kusande enu. Ngaleoro soso kulaba. Obanga lui wa misinga. Nsaba mkujukize mkatono kumuntu gwetuwali na ye. Bumalirivu. Nkola yange wetu olubele labu eba demba demu malirivu mbuliche nkola. Mbuliche ntuche nsala okuteka kenga lozangi. Okuva mu kusala okusomesa nsomeseza n'obumalirivu era ne mba muwanguzi. Ne nyingira business abantu gye bayita nti nzibu nnyo business ya transport ya taxi. Nze ne njiwanguliramu. Ne ngenda mu mloole ne nziwanguliramu era ne mu bulimi namwo nja kuwanguliramu. Nze oluberera buli lw'oŋŋamba nti ekintu ekyo tekisoboka. Tosobola kukikola. Nze bwe njagala kye njagala okukola. Ng'oggyeko obumalirivu. Oba na nsimbi, oba na chechi kupushinge mabega. Kubanga kati nyezo tu kwa nyangamba utu wawe iraluzi. Manange nandi gami enso olo duteka wa. Vyo noli no kuba na vyo. Obumali rivubo kate bukuwa sampolo goma mukamwa. Uteke do kuba ngoli nefumu. Nolo ko mali vyanti mpolo goma yewe janja kujanganga. So, bogama nti ekintu ekyo nja kuchikola. Uteke do kuba nevi nitu evi jo kusabazo so kuchikola. Gamba nga ensimbi oteekeddwa okuba nazo. Oyo ye mwami Muhammad Kachika. Bw'oba era tewaliiko, njagala nkutegeeze y'ani. Oyinza okuba bulijjo muwulira buwulizi, oba ng'omumanyiko ekintu kimugamba, oyo ye principal wa Vienna, oba ye taxi. Yali muloole, yali mu kosta. Abalanga mugamba nedda oliwe waferiye na chifuma musajja alima aline miti aline bitoke aline bijanjalo alina kasoli kitundu kya kubiri komyeo naye wendi wanondi munnimiro enyambala yange enzo kwate jidde munnimiro naye kale tunatambulira ndi munnimiro ennimiro emu kwezo zaini ku eka tambo kuli bulishimu mu kitundu ekyasoka yatutegeeza nti we yajira kuno bamugamba mbu kuno tekudda bitoke nekimu bwekiti kansubire bwegwali mumbu n'agamba kati yayagala abachallenging oba abasoomooze abiteekeko era wendi wano waliwo ebitooke kati wano wetuliko ebitooke biringa bimeka biringa kakaaga bino bitooke ki byebino ebiganda bina kitende busakala simanya biki mulimu okusinga mpologoma kubanga mpologoma aleeta sente mangu. Pozi mpologoma yu omu nuomu neno omu wanfu. Iii, ata akula mangu. Mpologoma. Nyeji nitaga amazi manji. Amazi, igwanga katonda nga yawe gwanga lina amazi. Mpira zizo, tozilave zisamu amazi. Toiza kukawa nsi futi atano, nutasanga yu mazi. Ichicha amazi, chutuwa chizada kubati, techicha alichizivu. Katimuli mu mpologoma? Mpologoma, chisansa. Mfuka, chivuzi. Chivuzi mumani. Chisansa yeye yava. Wewe wudu, oba wewe ni nachifumu. Simanyi dedala java. Na yenga bitoke biganda. Ndoza mpologoma. Chai ingira mua uluvanyuma na evi liye visigade yonna. Na chitembe, yeta musimu. Oyo munange, evi wagu evi vili. Esentu ulizuweza dize watekamu. Tumu agala. Era umemele. Na yali nako umusimba wali butono bubiri busatu bwakuli akomere. Kitegeza wobo simba ebitooke by'emmere birina okwawukana n'ebya business. Mubibala mutya? Ekya business enkota erina okubanga nnene nga yeemala. Nti ng'eri ku mugogo ng'ekyali wano mu nnimiro. Emitwalo ebiri oba ebiri n'ekicweka ng'omunyankola omulyagamba ebiri n'ekicweka. Nenyiga nnyo naye ne ngatya nange nja kugalima. Omwami ono gwenyumye naye osobola omusanga wano n'ogamba yi bambi faama bambi ow'omukyalo naye munaye bino abivaamu n'agenda mu corporate world n'omusanga eyo nga tokikkiriza ebintu bino bikwasaganya otya? Bw'oweereza emyaka ne giyiwera ng'experience ogirina kati nakasomesa emyaka 29 mbadde mu bukulembeze obw'okuweereza emyaka egisukka mu 15 omanya delegation omukulembeze yenna agamba nti bwe mba siri mu kifo kino
ebintu tebitambula oyomanya omukulembeze buli kintu kyonna yakyeza aba mufu abatalina waka abatalina system abatalina system nze nkolera ku system eno eriyo ba manager baayo abatambuza ebintu ku mirimu gyabwe n'egye nkola bulaende corporate world naye eriyo ekiseera kyayo so buli kintu kirina ekiseera kyakyo omulimu ogwange ogusinga gwa supervision nga bwe nakunnyonnyodde kyenasooka okuvaako bwe bulamu bw'ensi nti bwe ziwera 11 abamu ne batuulira ogenda ku golf club nze mu nnimiro abalala gye tugendera mu meeting z'embaga ezo ndizigendamu nga kale kati bwe tukutunuulira oba omuntu awulira principal w'essomero yaliko oba nti ye South Africa atambudde amawanga omuntu yandirowooza nti bwe wandize wano business zoso ino gyolina osooka okulowoozaako kanteeka kedi ku nnamaganda wali kanteeke stationery ey'amaanyi hardware supermarket ki ekikuleeta mu mirimu gy'abakyafu sirina explanation ntuufu naye oluganda olutuufu nyinza calling kuyitibwa ani yakuyita yali ayogera linnya ki era ddoozi katonda kubanga ddala abantu abalina obusobozi abantu abaasoma tebaagala kulima abantu abalina ssente balaba okuziteeka mu kulima abanga azoonoonye anti tajja kuyitirayo kati abantu kati okusanga omuntu nga yasoma nga alina ssente alina omulimu ogwa waggulu n'alima abakikoze basinze kulima miti kuba tegibasumbuwa era buli muntu avaayo yenna abali mu corporate world agamba simba kalitunsuwo owummule simba payiniwo owummule nze gwolaba obukadde bwaye buli secured naye natuuka ekiseera ne nebuuza ti singa omuntu afaanagana nga nze oba afaanagana nga CEO wa New Vision oba CEMD wa Tropical Bank singa ffe tetwenyigira mu kulima mmere tugirekere abantu abawansi be balina okutuliisa mulina ssente ezijigula kati gwe ttooke lyebiri ekitundu likulima ŋŋamba bali bambi basobola okusima ddamu n'enzizi n'okuteekamu piping system na buli kimu okubanga basobola okusustaininga olusuku olwa acres 25 oba 4 kati kye neebuuza era abantu abamu beebuuza ne bagamba nti oyo lwaki ayonoona lwaki ateeka ssente ze mu ebyo kuba ddala ssente zisobola okuzimba akendi zisobola okuteekamu supermarketeyo bakiyita ekyo bakiyita mu luganda olutuufu omuntu ayagala ssente ez'okukakeeka naye bw'oba oyagala okukaddiwa obulungi lima ate nti okaddiwa okola kuba teriyo olunaku omusana bwe guba gwaka omulimi okola enkuba bw'eba etonnya omulimi olina okola so olubeerera oba okola kati kino okikola lwa health si lwa ssente byonna byonna mbigattira wamu kubanga nze nagaana nze siyinza kutwala ssente zange mu gym oba mu sawuna nsala masavu oba nkola ntya ng'ate nze nsasulayo ng'osobola okusima ebinnya oba okusaawa oba okusigulira ebitooke byo n'osala amasavu ng'ate olina ekintu ekiri productive kyokola singa akawungeezi ako kebamala nga bewanisa amagulu mu gundi bakamala ng'asaawa mu lujja lwe n'oluso nze ndowooza nti oyo kyamasavu agasinga mangi nga tolinawo kyokola kubanga tukoppa eri abazungu omuzungu talina wajja kulima bijanjaalo nga bw'obiraba wano oba mmwanyi naye ffe tulinako wetusobola okuwokera ekirala ky'obuuziza nti ddala okulima kulimu ssente ekituufu kiri nti siizini ez'amangu essente z'omulimi ziriibwa muwangaazi ganyweba muwangaazi kubanga omuntu yenna abasinga abasuubuzi aziteekamu ku makya n'aleeta sementi we nze ezange nange nzirabakoa kyekitooke nakasimba kampinyo bwe kati kati kiryawo bwekityo nga bwobiraba nze ezange mba sizirabako ate njagala omuntu omu ambuulire oba yali alabyeyo omuntu agamba nti amatooke gamudibiridde oba gasse ebbeeyi
Katianti okulwa okula mwaka gumu. Kati nze nkoledde emyaka 29. Nze nkolera musale na 10. Ngezo nzirinda lwaki sirinda mwaka gumu. Kwani kachika kakubuza. Kati nze ndi wano nfuna musala gwa mwezi. N'emyaka jange nga bwendi. Sente nsobola ziteeka mukulima nezivayo. Sali kuwadde magezi. Ekituufu omuntu alima okulima okuli serious nga kuno kwolaba. Oteekeddwa okubanga weetengeredde. Oteekeddwa okubanga olina ekisenge kwe weesigamye nga kigumu nga tokyanoonya school fees, tokyanoonya rent, tokyanoonya z'amasannyalaze. Limisa ssente z'otereka abantu nga bwe bateeka ku fixed deposit. Abasomesa muba baavu. Abasomesa tubalabye nga beekalakaasa baagala kwongezebwa musaala kukola ki. Abasomesa obudde bwabwe batusomesa ebintu bingi nnyo naye bo biteeka mu nkola. Omusomesa ovaayo otya n'ogaggawala. Nze kyannyamba nasoma byanfuna. Kati mu byenfuna awo. Tudde n'akatundu ak'okubiri.